Nkulamusiza ko mwana wa dadi oba mwana wa nyabo amanyika katukuma oba katukuma kutugenda okubera nga tusoma ko onaku olwalero mwana wa mama emigaso gya katukuma yena biki katunkuma byakola ku mubiri ddala ku bakyala. Katunkuma ono ebimu ku bitendo byayina oba ebimu ku migaso gyayina ayongeza feeling mu bakyala gwengo ina mukyala wo nga feelings ze za kusika busisi na muguwa oba yakozesaako ku bintu binene bya family planning ne ziba nga zimubuza obwagazi mwannyinaze osobola bango okozesa katunkuma ono nabanga akuyambako okubeera addamu to okubeera nga azukusa feelings z'omukyala oba obwagazi nabanga afuna obwagazi gy'oli bakisajja bangi nnyo tubeera ne bakyala baffe ne tubeera nga twetaaga okubeera nga tugenda mu biseera biri eri ng'ebyabafumbo mukwano naye ng'apata naawe oyo gw'oli naye ng'amazima matuufu ye feeling yakuma okubeera nazo omwaka guwedde ngana wange funa bufunyi bukatunkuma buneeno obanga obusekula omala obusekula iwamuko n'owamazima tono nnyo obenga ogamu wabeere ng'atawaazaayo bigenda beera nga bimuyambako okubeera nga byongeza feelings ku n'abeera nga bizuukusa buli eri obuki obugundi obwagazi omufumbira nako naye tobifumba kubeera nga bijja nnyo naye boiling boilings omwabeere ng'anywako baabe ng'abugaayagaaya kubukaawa naye ate bulina emigaso gy'amaanyi nnyo eri abakyala mwana wa ddadi buwoomesa eri nabunnya n'ebeera ng'ewooma nnyo oba ennyunguti n'ebeera ng'ewooma nnyo n'ekiryako okubeera ng'ewooma ng'omubisi mwana wa ddadi era katunkuma ono awunya ekitiibwa pulesa gwe ng'oyina mu muganda wo oba mukyala wo oba taata wo nga pulesa emutawaanya ono katukuma akuyambako okubeera nga abitereeza n'obeera nga owangala mu bulamu ng'oli mu mbeera ennungi wamu n'eri baganda baffe oba bannyinange abalina abaana naye ng'amabeere gaabwe ga kusonderera busonderezi beera ng'ofumba katunkuma ono obenga omulya oba mulye nga mubisi asobola okuyambako okubeera nga ayongeza amabeere ddala eri bamama abeera bakatandika mwannyinaze w'okwata katunkuma ono ng'obuliddwa amabeere agenda kuyambako okubeera nga ayongeza amabeere ate mu baganda bange abasajja katunkuma ono ayongeza amaanyi g'ekisajja n'obeera ng'oli musajja mmekete mu makaago katunkuma ono obeera ng'omugaya bugaya bakadde baffe ab'edda wamusanga ng'atudde mu biseera bye eby'eddembe nga wanene wabbali mu nsawo ye ayinawo katunkuma agaya kamukamu ne weebuuza muzeeyi alya katunkuma ono akaawa waati aliko aliko majini gigamulinye oba mwana wa ddadi katunkuma ono bo baamanya ekyama ekimulimu natalinda kubeera ng'amufumba wabula n'amuliirawo ng'ali fresh nga waamukoze eki nga waamunoze kati oba nga waamunoze mu nnimiro katunkuma ono ayongeza amaanyi g'ekisajja n'ebeera nga enninkini yo oba eri mutakayo n'ebeera nga eri strong n'eba nga eri hard nga weba eyingidde omuntu oba nga eyingidde omukyala abanga ayina ekintu nga wulira kifiiringa nga kiryawo kiringa ekimukola ki kimutakula butakuzi muganda wange ebanga eno mutaka eyaki ey'amasannyalaze bwegwe mugaso gw'okubeera ng'okoze eki ng'olidde bukatunkuma buneeno bulina engeri gye bukolamu mu ttaka y'omusajja n'ebeera nga eringa gye basiizeeko ki kaamulali ate neekuyambako okubeera gwe omusajja amalaama ng'oba n'oteekayo butesi woti n'osamula akuyambako okubeera nga asipoli sipamu okubeera nga tajjirawo n'ebeera nga akulekerayoko ku ki ku budde mwana wa ddadi naawe n'obeera ng'onyumirwa obulamu ng'omusajja n'oba ng'oli musajja mu makaago n'oba ng'oli musajja embula kalevu mwana wa ddadi ntunda eddagala ntereza osu n'obeera ng'oli mukyala afaanana obulungi ntunda nacho skin balance cream gw'omukyala omuddugavu nga toyagala kubeera ng'okyuka olususu nosusu lwobeere nga luli nacho ate nga lukola kiruli balanced nga lufaanana bulungi mwana wa ddadi ntunda infection herbs oba eddagala erijjanjaba ebirwadde bya infections tugambe ng'akabootongo kandida twala tugende enziku mwana wa ddadi zonna endwadde za bakyala nzijjanjaba nezikola ki neziwonera ddala ntunda water low oba water herbs gw'omukyala agala kali ka namazzi oba yagala galira amazzi agapiisuka ne gaseerera ne gabeera nga gakola ki nga ganyuma ne gabeera nga gafuuyira omusajja wo weega mu kifuba n'abeera ng'agamba bannange maama naaka kiki leero kye wakoze wakoze ki n'obeera ng'obuliri omala kubuteekako ki kiveera okubwebaakakoba nga mugenda mu biseera byamubiri eby'eddembe oba ebiseera byamubiri eri ebyabaagala na muganda wange ako kawota lo kakola mu nnaku bbiri nkiddamu zibe
ennaku bbira te obanga oli musava bulungi mu nnaku rumu dosooso kubeera ng'onywa olabirawo enkyukakyuka mwana wa daddy abakamanyi bakamanyi abakawereddeko obujulizi bakaweerako mwana wa daddy nsolo kunkuba ku namba yange enu 07046460376 sange bwasana ku lugudo lw'entebe road ntunda breast farming oil oba oil akole bene nelifuka tutu nelibeera nga liri mutima mutima gwa mbogo nelida muto kubeera nga lisimba nelibeera nga lidda muto kubeera nga lisaaliza omulabi akulaba mukubo mwana wa daddy ntunda swtner jukira wajiwadde amazzi atoji gasemu swtner ngena beranga ekola kinga ekulukuta atenge womerera mwana wa daddy obulungi bw'omukyala kwefaako tunda pulling oil njalo berengo juwa amazzi atoji womese atoji sike watch koiso wacho mchala teke doku benanga apulinga pulinga eno oba okusika kunene kuyamba ku benanga kumebugu mu munda mugwe nebuli obiranga to wapulinga ogenda beranga oba munnyogovu ate kitali kirungi oba obunnyogovu ogenda babukwanguira nnyo ku benanga bukuyingira mu munda mugwe nobiranga oli mchala atawomesa kintu ngomwami wagenda yo agamba mama gundi ebintu obikola ki bikumuka njalo berenga owe kwate ebintu bya mirundi esatu ofune eddagala lya amazzi ofune swtner ofune pulling mwana wa daddy otule osirike waka tatwa bana agenda banga kwebira bwebyo kumukumu agenda banga yesu ngo kubira ngadde waka ntunda super whitening ngiyagalo berengo fuko mu china ebizigo webiri gwaine enviri ezikutuka gwaine enviri ezirimu situka gwayagalo kubira ngo ozikuza gwaine chiwalata gwayagalo kubira ngo kolotya ngo softening enviri zone zibiranga ngovu ati oyiro wali go massaging nezibiranga enviri zo zidamto kubira ngo zikulate ngate zikutukira mu kisanizo ntunda sweat mark cream oba ebizigo ebijjako mugaba naavirako ddala sibenna ku nnyokulaba enkyukakyuka munaku musanvu batu kyalina nguudo zagenda ku lususu ntunda scar remover cream oba eddagala erijjako oba ekizigo ekijjako enkovu mwana wa ddali nzijjanjabira enkovu ddala ezo munaku nnya tuna dark spot cream gwa aina ekitibwa ebya black rusu na kunyonyola ne kugamba nti dark spots zineno zijja n'embalabe buli omukyala wafuna embalabe n'abanga ajitakula weti genda kuleeta omusaayi eyo step eyokubiri step esooka yeyokufuna embalabe step eyokubiri yeyokutakula embalabe step eyokusatu ye omusaayi oguva mu mbalabe step eyokuna yeyo scar eforming wa ng'omaze okulaba akasaayi oba enkovu ejja oluvannyuma maro musayi nga gumaze okuvaamu eyo kutaano kyekye kya black ekijja kuki ku nkove eyo yeyo gye tutuuma ne tukituuma ki dark spot mwana wa daddy kijjambira ddala ekiviira ddala ku suso n'obeera ng'oli mukyala afaanana obulungi gwamu abalina binnamakula embijjanjabira ddala n'ebiva ku lususu gwa yakozesaako ebizigo nebikookyayokya n'oba nga tufaanagana n'oba ng'olinga zebula ekizigo bwe kireebera full package sabuuni oil n'ekizigo zitwala ennaku nnya mwana wa daddy okulaba enkyukakyuka mu nnaku musanvu obanga omubiri gukoze ki guzzeemu okubeera nga guli balanced guzzeemu okubeera nga gufaanagana mwana wa daddy njangu menga nkuwa package eno wetakolera todda wetakolera ku mambo kumi ngongera kola ki ngobanja bubanja sentezo mwana wa daddy nsangi bazana ku lugudo entebe road inkola deliveries mu nsi yonna gwali e Dubai gwali e China gwali mu America gwali e wa kuba bukubi ku namba yange eno 07046460376 mwana wa daddy ngenda banga nkutusaka ebintu byange bineno awo nyini wobooli.